agambye emisambwa gigino waliwo ente ezimu nga ssebo zirundwa misambwa tenga zibeera ku ttale okwo waliwo emisambwa gyebeerera mu nte era gyo nga giwulira bulungi nga giri mu nte. Efirimu yaffe egenda maaso twagala tumanye ludawa gye biggwera kaka tuddako ewa Zube ali ne muwala we wano abaana gye buvuddeko babadde bagudde eddalu bazunga badde eno badde eri kale batandise kweyisanga balalu zino enviiri zinyuma kusalako busazi mufumbiro emabega w'ekibanyeri awalinga kati ng'agamba mutabani wasooka amuleetere ku papaali alyeko naye Maiko tatereera genda oleete akambe tugenda maaso naaba tegutukula gulinga gwanaku alina ebyana mizingiriiti olinga naye atunula ng'ente atusobedde alinga eyabbye waki otunula nga ababbi oli mutabani waabwe atunula nga babbi kwe kuleeta olulagala saawa yakulya kadizaati paapaali efirimu egenda maaso galigemulira ku miti mutu waako ojjukira eri epapaali lye nakula nga tuva mu nnimiro bana abaana bagani balirira ku tibalinga binyonyi balinga binyonyi mamenja yali etuluma siri walira muli temulya mmere sininaina gwegenda oyoza ebintu kale esaawa etuukireyo okulya abatumi genda munve maaso yatuma batume mugende ayagala alire n'omwami wamma tulire wano mwami bwe baba bali emiyembe nga baba bali ng'asala aba asala epaapaali katonda watu ogenda okwetegereza epaapaali ligenze mu nsonga paapaali lyagenda baba bakyali awo kiki ekyetuguddeko nti epaapaali lirino ligenze mu Januari epaapaali ate ligenda litya mu nsonga zammwe abantu abakulu kino nga sikirabanga kyekigudde ku kyalo ekyalo kiguddeko kye bayita ennabekweni nabagamba naga ndi noono gwe tuguze ebijanja omukyala bwafumba emmere omukazi bwafumba amatooke mbajjula biwaakulato ndi mbu yafumba ennyama n'ajjula katunkuma atali mukongole sikanyina mulwana wange Matyansi ebintu byonna bitabuse ewange ewa Matyansi kati n'ewammwe naye muzeeyo manyi wulira nenteesa tufune pasita asabire ekyalo kya kirabika ekyalo kiriko omuganga tikaguyina kusabirwa ebya pasita sandiganye naye bapasita nabo nga tebalina maanyi gagoba migangatika nga bawulya wuliriza era ddala kabwa tosobola kuŋŋa nti eddogo ligenda na ddogo okujjako oyo katonda yekayika yayinza okugoba eddogo ku kyalo kyaffe kuba kati bw'otuuka ew'oyo kabaka ganda nga neyaleeta ebyawongo ku kyalo baagala bagende ewa kabaka ganda ekintu kino naye nze ebito ono abagamba ebyawongo bivaawo na kabaka ganda nze sirabayo pasita anaasobola kulabika n'ebintu bino abisobola mwami nejja tutawaana ono agaati teligenda na ddogo nze mbabuulidde emunaddamu amagezi munannoonya naye nga kabaka ganda yanaabaamu ensa tugenda maaso n'efirimu efirimu egenda maaso muzukulu nga nsanyusa okulaba kale jjajja tulira kwawo ate osibyo bulungi jebaleko kale namwe mujebale njagala olabe ebyagudde ku kyalo kuno wabiwuliddeko sinakitegeera mwana wange ate entambula nze mbeera wano emirimu emiddo gyafuuka emiddo sifuna budde butambulako taata Susan yagula amayembe taata Susan yagula amayembe yagula amayembe amayembe negakolaga kati
ofumba ebijanjaalo osanga do katonda ofumba lumonde osanga bikyamula ate ko lwolifumba ennyama katunkuma osanga katunkuma nafuuka ebijanja nefuuka katunkuma ennyama nefuuka katunkuma kikikyo mwana wange edda ennyo waliwo omusajja n'omukazi nga bajja ku kyalo ne basenga ku kyalo kuno naye bagenda mu kibira eyo emmanga ne bakolerayo ebyambyone ne babulirayo Abeno Pastor. muwala Not bado oli mu kiyungu Badde ndiko mu kiyungu Pastor. Kanete katebe. Kantulireko wano Kama yebazibwe Pastor. Amina muwala eradde nnyo bulungi nnyo sibete nno omwami mumanyi Mwami? Yes. Mwami? Pastor Pastor bamuyita n'atuuka. Era pastor ye muweereza wa Katonda ono atayagala dde okulayika ne bamuleetera kiremi oba ki. Kakati pastor Ensonga yonna erimu okulayika ni amagini geefuga ekyalo ekyo pastor asitukiramu. Kali nga mugamba ni pastor akabbo ekasinza okulayika ni katufuukira ekyambika. Abaana balojeza akabbo bakakanyuga ne kadda akabbo kafuusa akabbo. omwami byayogerako byebiki Kali nga gane kabbo kyakatawaanya abantu mu linnya lya Yesu nyonnyola akabbo. Describe akabbo in one perspective angle. Ogena mufumbiro kabbo emmere Akabbo kafuusa akabbo emmere efuuka. Kati mugenda okujjirya bw'etakuba bakisimba eyogera ng'enjoka. Akabbo bakakwata ne kadduka mu linnya lya Yesu kayino baawo. kulukuku musepiki. Kati luli twafumba emmere twajjula mpulukuku. Omusaayi gwa Yesu gwayiika. Naye akabbo omusaayi gwa Yesu ku musaalaba yeetika emisaalaba. bino Ebyo ebikoligo byonna biri gologoosa lwaki lwaleero bijja ku kyalo kuno. Engeri amaka gaffe galimu. Wuliriza. Tagayo service namba. Kali nga basaba pasita abateekerewo service. Basabire ebikukumpu bino. Ekyo yagamba nti tugenda kusaba. nga sinnabagenda tusituke tumale kugobagana amagi Ne bajja bagoba amajiini. Wulira pasita n'ekigambo kya Mukama. omulamu laba nnumbagana emyoyo emibi egifugira mu kifo kino era nga njizikiriza mu linnya erya Yesu nkowoola omuliro njokya mu linnya erya Yesu. Omanyi oyita omuliro nga talina adde akabiriiti. Ani akoleeza? Efirimu egenda maaso. babulirayo ne babula akalango okuva olwo buli agenda mu kibira abulirayo buli akkirira mu kibira ayitirayo taddamu kulabikako bw'osibayo ente ezo zibeera ziwoowoola bw'obeera wano. Namukadde ono agenda maaso n'okunyonnyola omuwala ono ebimu ku bizibu ebitawaanya ekyalo. Ekyalo kino mubaamu ebitundu ebimu kale nga abantu bawangaaliramu mirembe. Naye waliwo ebitundu ebimu ng'ebibira ng'emisambo ate nga gye giwangaalirayo. Kati ate abaagenda mu kibira ne beegadanga waliwo ebifo nga tebeegadangirayo. Nga bwe weegadanga oba olabika okuba nyoyingiridde ate obutonde obuliyo bw'emisambwa. Era ebintu byonna byava okuleka ne byonooneka olw'ekibira abantu okuleka nti bazanyira mu bifo batalina kuzanyiramu. Abantu abasinga ebibira ebyo bibeeramu emisambwa nga gye gitonyesa enkuba oba nga gye gireetera okukuuma ekyalo oba ki. Era abantu abasinga basobya ku misambi egyo emisambwa kivula giviirako ate n'olaba ekitundu ekyali kirabika okuba ne kiriko kibala emmere ng'emmere tekyabalako. Neebuuze ku musawo. Efirimu egenda mu maaso. Kaŋŋende naye ensonga ezo nzikulekedde. Kasita ezo ensonga zitegerekese nga mugandi munnange tulina okuyiya nga yetusobola embeera erabike okuba neeterezebwa emisambwa gyanyiiga. Bizeemu bannange. Emisambwa minyiivu nnyo.
Katonda yanasasira. Yatuziza mu buzibu. Kangende ku musawo ndabe sijja kusirika ekintu kino kangende ku musawo ndabe tulabe bwe tunabikwasaganya naye bakoze bubi nnyo. Nemujagaza akabasi mukala akaboka fusa akabu. Fatulina musanga eri atayina busibu. Basikala kala okutuusa ku munno obusibu. Ffe tuli bantu balungi. Yakuza bantu. Bino kwabyalo ekisejje. Yayomba n'omusambwa. Ogenda okudda bano baasabye. Soko lindeko. Baasabye ogoba amajini. Akabba ani akaleese. Kati abuuza bano ani aleese akabbo kano? Kaliwa. Kano akabbo ani akaleese? Kaliwa akabbo. Kabbo ka. Kiraga ne maama naye atandise okuwuguka. Kakali. Kako. Ne kadda. Ne beggalira. Mama Maiko. Mama Maiko. Ne mama Maiko mubadde kimu abakuba emiranga mutuntu essaawa eno. Kiki balekanya obwenkanidde awo? Mama. Kako. Akaki. Nkabadde wano mwami. Niwe nkalabe ne kabuuka mwami. Ngeni kabadde awo akabbo. Nabibuuza abaana. Nembidde abaana bange ne mbabuuza. Ndengera. Akabbo kameze ebiwawaatiro. Mama Maiko. Gwe mukazi gwe. Mama Maiko. Ebintu bino bintamye. Wangamba ko lete pasta. Baleeta pasita asabira embeera era pasita n'agoba amajeni mbw agafugira mu kifo kino. Kati ate akabbo kavuddewa. Bigendagenda mukama ali agenda tuya. Ngeni Katonda gyatuyamba maybe. Tunulira. Efirimu egenda maaso. Yamugenda tugende tulabe emisambwa gye ginaasobola okuleka ne gitereeza embeera. Ono ayagala agende misambwa. Omukyala tugenda misambwa. Nze ngenze misambwa. Mukyala yasikabirawo. Agenda leeta emisambwa maama. Jajja. Efirimu egenda maaso. Musuku. Wandi jajja. Ndala jajja. Ndala nnyo. Ogenda okwetegereza jajja Mukasa Nurudini. Ziwogedda kirabika bukomyewo jajja. Kati emitawaana egyali ku kyalo kuno egyali gyafuma obufumwa. Wandibanga aliwo obusobe obwadda. Fuuka katunkuma. Abantu bali bubi be bafumba bye bitabuka. Embeera etabuse. Kani ng'agamba kino kye kyaleeta obuzibu. Okubeddanidda nga tebakyemakuliramu. N'agamba nti abantu bano beerabira. Ndi tokwata ku kitali kikyo. Kati bali baagala ne bakwata ku kibbo ky'omusambwa. Era ne bajja batwala ne ssente ez'omusambwa. Zikirira. Wetugerera kati omusambwa babonyaabonya. Tegyandibadde na buzibu bwonna. Naye baagikwatira ku byagyo kyebyo ebibonerezo bye gijja bigaba ate nga obubonero obulagani waliwo ekitateredde. Kuba n'okuboneza teginnatandika ne buginatandika okubonereza mujja kuziika ne ku balamu. Kali walina okutegekebwawo engeri y'okujjululawo ekyo ekibi. Balina kutegeka kijjulo. Bano ne badde ne baleeta Yesu. Kati n'abatuniraga bano bali ku ki? Babba ebibbo by'omusambwa bayita Yesu ajja abataase oba yaliyo nga babba.
ate nga Yesu yagamba byakalisaayo ne byakatonda byakatonda. Nabatambula ng'okola omulimu gw'Omukama laba oyogera mu kigambo kyo gy'abakwesiga balinga olusozi Sayuni pa jangu otambule mu maka gano Mukama osomolola abalwadde Mukama osomolola abalwadde emisambo gyonna ngikutula menya efirimu egenda maaso mu maka gano Mukama ngesebo tukwaniriza okukola omulimu omunene Mukama era tulumbagana amaanyi g'omwoyo omubi Yesu. Basi bayita Yesu kabo ke kajja. Why is it like that? Muyita Yesu kabo ke kaze ne bakoleza omuliro ne bakakuma ne bamwebaza Yesu kati ne bajja nnyo bakokya banyiniko ne badda nako sankara baba sinderero wara baba sukuru baba sawara pasita bagudo kibakola pasita abadde abasukuma mu nsi enkalu kati ndoza bo bamusukuma mu yamiggo todduka mukazi wange bintu bimututte ne kati pasita bamuyodde n'emisamba gimututte ne tufudde nkena bagamba ne bagamba ebyo tebijja kukola n'agamba nti emisamba gigenda bakuba bwegiti najyo giba gimanyi kyegibakubira era ne Katonda agimanyi tabimbuziza katukoze tutya Katonda agoba omusambwa nga gwe gusobezza omuntu awakoowola ne bamwanukula naye omusambwa nga gwe gusobezza omuntu oba olina okunnyonnyola efirimu egenda maaso era nvana wa musawo abaana bakola ensobi ne bagenda mu kibira ne balonda akabbone kaakati nno byonna byonna yabitegedde ekyavaako emitawaana ke kabba akaggyibwa mu kibira kaali kabbo ka misambwa era ne batwaliramu n'engalike yaagyo wetwogerera emisambwa mitabufu era minyiivu mpaka nga gimaze okuddizibwa ebyagyo ebintu bino okulabika nti kati balina okulabika ne bakola obulombolombo saako n'okugoberera ennono okuba nembeera edda mu nteeko oba sekyo ebintu si birungi kangende ewange efirimu egenda maaso kati batandise okulwala Suzana mukono ogutunula ng'omukyomo baba bakyayomba juzi yafumba emere ogala kugira ajja magumba ogokubiri kyalisiga okunumenyo ngenza ogula mugati gwange ali mu kuyomba atadde metafali okujjako tetafali yalagera takkiriza ndi waliwo obulongolabo omukono gw'omwana gulinga omukyomo ogunaatera okujja wame walusimbi omwana yenene asimbe kukulukulu gwajereni yagamba ntiyategedde wava obuzibu oli mu kuyomba owoza simanyi omukazi yeeraguza kino kyoyombera tekiri waka wewuka newange wekiri n'abala bali mu buzibu nkeni buli kimu kyemugamba tawulira musajja alowooza buli kimu ffe abalabe be katoddamu kuyombera nnyama omugaati ekyagufula tewakimanya omwana omukono gwefumbye lwakuba be bakwata kabbo ate sente bazigabana ne bazirya balina genda wa Kabaka Ganda oba lwaki sikabwa Kanyolo efirimu egenda maaso twagala tuludda gye biggwera twagala tulabe ludda wa gye biggwera kulaba nga tunoonya kiki ekiri ku kyalo kyaffe kubanga kati ebiriko ebinsobedde kuno kulinga okulya omuteego nkoye neddogo ly'abakazi ati si ddogo ewa walusimbi baloke noyo wange baloke newo baloke kulaba kiba kisukiridde tugendeke wa Kabaka Ganda mugezigezi omunyi w'abalage bino abiraba nga no bafaanaganya endowooza omwana wange afudde takomyako okati azimba katanye ate nowe wazimba katanye nowalusimbi azimba katanye omwana wa Walusimbi yazimba gatanye oli yazimba ekisambi owo yazimbye mukono kati va mu bintu by'okwebuzaabuza eddogo liba ddogo yangwa tube kye tusobola okukola okuleka ntuyamba bakulu bannange mbadde mbasaba mukkirize omusajja ono akole ku nsonga zaffe kubanga nze ndudde nga mukozesa kasitono okakasa nti ng'abaleeta yamanyi waliwo ayinza okutereeza embeera
mugume tugonjole ensonga eziri ku kyalo mute tugende efirimu egenda mu maaso. sebo twesimye okusinkana nga mwetuli bwezannyo bamukasa bwezannyo watugambe siyo bwezannyo bwamukasa bwezannyo bwamukasa laba omutamiivu omukulu tunamulaba mukulu abadde agenze kukunoga ddagala twali tumwetaaga tulabe ensonga yaffe ensonga gye bagiddeko yakirinnya mutikka. jajja waliwo abantu abaze mu mbuga bakwetaaga banetaaga ku bantu abo kuliko omusajja alina agalevu agangi nga geeru eyoyo n'omulala nga mweruyeru nga mweru beebo bennyini abaleeta obuzibu ku kyalo kuno. kuteekwa okubaako mwami wa Lusimbi era obubonero buzze bunneeyoleka tugende tubalabe. bino bintamye basaba nte bwezannyo ensonga zammwe nzimanyi era mwalwa buli kujja tetugenda okukola tetugenda kumala budde tugenderewo. salo genda osekula eddagala eryo waliwo omulwadde agenda okujja naye oli muweeko. sawa yakutereeza nsonga. Misambwa mirunzi kyegiva gikowoola abalala nkweni okwende huko. Sasa umerudi utabari kuwache tukuje tusindanaje. Baleese omukugu alina otereeza ensonga. Efirimu egenda maaso. kuliyo tugende. Kirinnya mutikka. Efirimu egenda maaso. Kintindiga baba omutamiivu wala gyamuweddeko wetwogerera. Ono ebbere livunda. Nakiki kati tunuulira munno yuno yenna aweddewe Ebbere nangira simanyi kyakola ebintu bijjanga ebyetumiikiriza. Bagiyita kabbo ka musambwa gye tulaba. akabbo mwakasula Nagambye omusuubuzi ogenda kwemuka Majestic Plaza level 5 edduuka liri namba 8 kwemakula. mwenemusi Kino kyongera okwoleka nti teweemulira nku kitali kikyo. kasente Tokwata nku bitali bibyo. kasente Kati ogubabonyabonya gwe musambwa. ebbeeyo lisana kutwala mu ddwaliro okulonga Efirimu egenda mu maaso. ola nti lisana kutwala mu ddwaliro. Ebbeere eryo lyakubaagwako bubaagwa. waliwo omwami mu kaseera owulira ngenda genda mpeeyo kasente Ebbeere lyakubaagwako bubaagwa. nyinza obutasobola kudda mangu akasente ako ngenda kakusindikira ku ssimu otwale munno mu ddwaliro tweyanza nnyo senga tweyanza kinkakatako Twagala tumanye ddala gye biggweera ne bannaffe bano. owulira Naye abaana embeera gye balimu ojja kuwona guma si nnungi.
kuona awuli ng'amugumya gumya nenda kuba kusindikira sente okutwala ekitwala kale weeraba genda okutetuwa ng'amugumya tugenda mu maaso. bagambe bazzeeyo ebintu byaffe gye baabijja ekitali ekyo tewali mirembe. Emisambwa gitandise okujja. Ebbeere terivunze naye ligaze. Laba ono omumwa gulinga ekibaaye. Kati abaana batandise okuvunda. banenze kamba Efirimu egenda mu maaso. tugende tunoonya akabbo Baabano naye mumanyi bano abalwadde nnyo basaana basigalemu wano batuule wano. nagaye mu firimu nga zino baako kyoyiga. Okwemakula weemakuliddewa. Akabbo kabaleetedde okuba nti naye kyovolaba abantu edda baalinga bawaŋŋana ekitiibwa. okafunye Akabbo ne kaleetebwa genderewo budala kubanga gy'emisambwa gyagenze ne gyogera kye gyogera. Akabbo kafuniddwa. Mwangu tugende tukazzeeyo. Bali bubi. Buli omu atuuse ku kyokya. Kyobola bagamba nti omuntu amusimanyi amala kwekoona n'ajjukira okubuuka. Ebizibu abasinga bye beereetera ndowooza ya bwembi. Dalu kwemakula obutaba bintu kitiibwa. Tugenda mu maaso. Nga bakkirira mu kibira. Efirimu egenda mu maaso. Bannaffe nga bakkirira mu kibira. Onaawulira olubalu mutujja. Olubalu mutujja. Nga bakwata kubo nga bayisayo akabbo gye baakajja. Bali bubi. Bagenda okwetegereza ababadde oluba olwatuuka mu kibira. Banoonye kuba eri baleese bakyaliraba. Bawulira jijino alo gufuuka buli gwagala. Gwe gwagala gwe gufuuka. Ababadde balowooza okuba ni bakulembeddwa munnaabwe. Musamba gwe gubadde gwefudde. Era bali gubatuusizza mu kabira. Kane gudda nga gwefudde ono. Tugenda maaso mutaka najja. N'akafuna. Musambwa.
kati kumbe wewalizo jatugende bali babadde balowooza bali noono kumbe tebabadde naye kitegeeza nti kubali ababulidde mu kibira ono yabadde tannatuuka naye ne gumunona ng'alowooza muganda we kumbe muganda we y'omu ku baatwaliddwa mu kibira wemutuuka eno ekkubo libula era olwatuuka wano ne gutema yitawo oba tokyalina woogaanira yitawo bali batuusa wano ne bawuna emiwabo yitawo kati gumutwalira ku limoti kwa limoti kwali egenda maaso so nga twagala twairudaja biggwera mama Suzana ali wano Gwennyabo alo gamba abaana bo bakomyewo sente zaffe n'akabbo bagambe babireete abaana jjukira bamaze ddo babuzaawo gadye bagenda kukola batya kubanga abaana olredde naye tebamalina gye bali kadi ekisigadde gyagala kubabonereza bubonereza tewakyali kirala tugenda maaso gyefuula bejagala baabano abaye ababiri kati maama yeebuuza abaana gye balaze oli omukono gwe guluma yawunyera ngaaki misambwa gye gibanoonya musimanyi bazzeeyo ebyabwe be batalabika ne bajja muvaawa kabo kakana akabba emisambwa gye gaaka mumanyi munkulemberemu kati nga mugenda kuntwala kabo kaleese ebizibu akabbo gye mwakaja ewavudde obuzibu mwanguwe oyinza ogoberera ng'omanyi ogoberera baana kumbe ogenda mupiza musambwa tugenda maaso nga bakkirira mu kabira katumalirize bino abaana bonna bamantala bumantaazi we mutuuka mu kibira muyiteyo aba ataama kumbe naye bamuleesi buli gwe baleeta toteebwa totukabirira emisambwa tegirina daavu era bw'ogusobya gusooka ne kulaga obubonero nti kati nno osobyezza wandibadde okwate ku bonooba mwegendereza efirimu wuuyo takyalaba takyalaba abantu baagala nnyo bawa ekitiibwa naye ate bo tebawa bitonde birala kitiibwa kyova olaba ebintu bizibuwalira abasinga munyambe era oluvannyuma ogenda okwetegereza kijjula emisambwa gigyalutuma byonna ogenda okwetegereza emisambwa gyasalo ne bagikolera ekijjulo okusonyiwa bonna abagisobya tugenda kubeera mirembe baafumba emmere ku ttale tulaguddeyo nabo era abaana baabwe bonna baali babulidde mu kibira naye omulundi omulala
muddamu okwemakula ng'abagamba okwemakula kibi. Emmere eno gye bafumbidde wano kyekyandibadde ng'ekijjulo okujjululawo byonna ebikyamu n'obubuze okusobya n'obusungu emisambwa gye balina gye bali basobole okulabika ne baddamu okulabika ne bakwatagana. Kale nno embeera bwetu bwe twagireka Omala Films.